Emigongo gy'abagole giwerera ddala 14 olwaleero gikedde kweyiwa ku kkanisa ya All Saints Cathedral Nakasero okwetaba mu kugattibwa okutegekebwa ekkanisa eno nga buli nnaku z'omwezi lumu omwezi guno. Kusawa nyeze nyini omukolo guno gutandise mu butongole n'okugattibwa kw'abagole. Oluvannyuma ssaabalabizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu agasse abagole bano era bonna ne bakuba ebirayiro byabwe. Okukwagalanga n'okukukuumanga okutuusa okufa bwe kulitwawukanya kussaamu ekitiibwa n'omubiri gwange. Nobody should put us under. What God has joined, nobody should put us under. Oluvannyuma ssaabalabirizibwa abadde abuulira abagole bano abakubiriza okunyweza obufumbo bwabwe ku Katonda. Era mubufumbo bwammwe mutuulire Yesu nga musaba buli ku makya nga musoma ebyo ebyawandiikibwa nga mwenenya ebibi byammwe. Mutunuulire Yesu yatuukiriza obufumbo tewali mulala. Bano era abakubiriza okuyambagana mu bufumbo wakati w'omwami n'omukyala. Era obufumbo bwammwe ababiri nebaza Katonda kubanga busazeera. Obufumbo tebutegeeza pate y'amaanyi si nkoko meka ze mulidde oluvannyuma bano abagole boogeddeko naffe era ne batubuulira nga bwe bawulira oluvannyuma lw'okugattibwa mu bufumbo obutukuvu. Mpulira bulungi nnyo nnyo kuba naali ndwesunga ndutuukeko. Mpulira bulungi nnyo nnyo nnyo, mpulira essanyu. Nebaza Katonda tatuza kunaku nalulinda dda. Nolero maze nalontuusaako. Tuwulira nnyo essanyu mu mitima gyaffe. Kino kibadde ekintu kye bali twagala kukola emyaka mingi mabega. Naye lwakuba tabeera rede, naye All Saints yasobodde otuyamba n'atufunira obudde nga buno. Tuli basanyufu nnyo, naye twagala kwebaza Katonda. Twagala kwebaza All Saints, naye naddala nnyo twagala kwebaza abataddemu emikolo gino.